mbadde mbanyonyola banna Uganda nti Mpuuga yagenze mu Lumbe n'agamba abatamivu tebasobola kukyusa gavumenti abanyu benjaga tebasobola kukyusa gavumenti naye mwe n'abampuliza ku BTFM mwalabidde nti Mpuuga yali lopu wa Nuupu leader of opposition Nuupu ekuluba omutamivu n'omunyi w'enjaga logika kitegeeza ne Mpuuga mutamivu ne Mpuuga afuuwa emmindi ne Mpuuga anywa enjaga because yamuwa obwalopu mutamivu kitegeeza ampuliriza kitegeeza nti Mpuuga kadi jaliko sawa zino nga commissioner wa parliament y'abatamivu kitegeeza neta sobola kujjako Museveni abadde nga bamalira obudde kubanga Mpuuga kitegeeza yamanya amazima nti abantu balimu tebasobola kujjako Museveni naye n'abeegattako ate n'abanga ye namba 2 w'abantu abo logically Mpuuga yaweddewo ontegedde bulungi yaweddewo kubanga kitegeeza yajja naye kukuma mu Nuupu ng'alina bibalo birala si yakukyusa gavumenti ayinza okuba yajja mu Nuupu nga abala bifo okufuna ssente yajja mu Nuupu ng'afuna we yeekwata kugaggawala kubanga bw'oyingira mu kintu ekifu naawe obeera mufu buno obudde Mpuuga si wabadde alina okulabira nti bano banyumba njega banyumba bataaba bafuyi ba mmindi kuba bw'ogamba nti banyumba njega ng'ate be bakama abo Mpuuga n'ageza n'alangirira nti sikyali member w'NUP noba member of parliament babu mujjako automatically mateeka singa agamba sikyali member wa Nuupu Mpuuga ekimuganda okukola ekibiina ky'ebyobufuzi kugamba nti takyali wa Nuupu wayogera nti si wa Nuupu amateeka constitution egamba nti pate ekutute mu parliament ne kadi gyogendeko mu parliament bw'ova mu kibiina ekyo ne bwa member of parliament babukujjako ekyo kinfula professor mpulira kakati waba yayogedde nti abatamiivu abanyi b'enjaga tebasobola kujjako Museveni ne Mpuuga mutamiivu y'omu ku batasobola kujjako Museveni y'omu ku batamiivu kubanga akiikirira batamiivu abo be bamutwala mu parliament nawunye okusoma kw'ennaku zino kati yabadde asaba national debate yagambye yagala ku debate nga ne Kyagulanyi kati already yagudde dda debate kubanga tugambe bali ku CNN ne Kyagulanyi n'oleta question nga gwe Kyagulanyi nze Mpuuga nze Kyagulanyi gwe Mpuuga n'oleta question ogamba mu luzungu nti abanyi b'enjaga abatamiivu n'abatifubi baataba tebasobola kukyusa gavumenti nga nze Kyagulanyi nkubuuza ani mukamaawo Mpuuga olina kunzira muti nze mukamaawo nti okiikirira ani tinkiikirira gwe mukamaawo ekitegeeza ffenna tetusobola kujjako Museveni tuli batamiivu olw'embeera ekitegeeza Mpuuga mutamiivu nga Kyagulanyi munyiwanjaga nga Kyagulanyi naye ate enjaga Kyagulanyi gyanywa bwebanga ebyo byekola nze ngenda ginywa ngenda kuyiga nange nasazeewo njiga enjaga era abatuwuliriza okuva leero ngenda kwerangirira mu bayaga temunyiiga ngenda kwerangirira kubanga enjaga ya Kyagulanyi bwebanga banjaga tukkirize nti waliwo enjaga ennungi ng'eya Kyagulanyi waliwo omwenge ne Bayibuli egamba onywako nayo nywangako katono waliwo omwenge omulungi ng'ogwa Kyagulanyi wabeera mwanawo nga gwe wamuza tobeera proud of him Kyagulanyi wabeera mwanawo omuteeka mu bafeeriya Kyagulanyi okuddamu mpuliriza soko mpuliriza bwabeera mwanawo omuteeka mu bafeeriya kakati kitegeeza omwana wange wanywa enjaga nga Kyagulanyi njagala aginywere ddala omwana wange waba afuuwa emmindi nga Kyagulanyi njagala agifuuyire ddala omwana wange waba mutamiivu nga Kyagulanyi oyo mutamiivu agase ekika kati Mpuuga yakyogeza busungu era abantu beebuuza lwaki avuddeyo kati lwaki Mpuuga takwata kadi y'abanyi b'enjaga n'agizaayo weebuuze gwampuliza ku BTFM lwaki Mpuuga omugezi tazayo kadi y'abatamiivu lwaki Mpuuga omugezi tazayo kadi y'abanyi b'enjaga lwaki agyesibako newe yabadde akola statement eyo yagambye pulezidenti wange Kyagulanyi olunaku lwalikola statement n'agamba nti Kyagulanyi sitakyali pulezidenti wange Mpuuga aliba takyali wa Nuupu kale Nuupu entamiivu lwaki tagivaamu kale gwampuliza ku leediyo weebuuza abaffe Nuupu talina mulamwa osobola kubeera kiringa mukazi waliwo kazijjo gwe nalwanye nageyo ebuddo Gunaalongo gwe nazalamu abalongo kiringa omukazi ng'akwesibako nakwata abaana ne mbatwala mu kisulo abaana abo basasulira 10 miliyoni buli taamu ogukazi gubba abaana ku ssomero kati Job Edimasa bankwire nti ogukazi gukomyewo wano gwagala kujjawo banageze nenwala nago abaana anti kati nakyo nkigeraageranya ku Mpuuga mpuliriza nti entegera ya Mpuuga y'abakazi ng'ekyo kinnaalo ng'abantu b'ennabbingo bakubuulire nti kadima gye buva ne gye bulaga omuzadde ayagala abaana be babeere successful si bwe kiri bwe mba nkutta school fees nga nsasulira abaana bali mu kisulo bali mu mbeera nnungi gwe n'obabbayo kitegeeza gwe Mpuuga essomero lyakubirire bagamba nti jangu ali wanabba abaana buuza abantu b'ennabbingo bonna era nebaza polisi n'ennabbingo bonna babaddewo n'abantu bonna kati bo bamanyi nti bw'obanga yeggwe ebbajjo bajja kukwata video baziteke ku social media oswale ate nze siswala
nze Kadima wembera ku mazima sikola ki oswala ekikasira kyalina kiwogana ne kikola akavuyo ne ngamba ntalize Mr. Kavuyo kuba mu the master of violence nenkola violence kyalo kyonna ne kidduka omanyi kina kikoze kukiraga nti nze ndi mu kutaasa future y'abaana abaana bafunye omukisa Kadima ogusoma nga ntola school fees nkola buli kimumba labira mbajjanja milioni 10 gobo bagazaki kango waliwo family ze muwasa munamu abasajja abangoberera wano Mwina kuwasa mu family nga teziliko kikolimo na bisirayi waliwo family nga ziriko kikolimo ngabula bampuga timpuga abadde atuse ku level ng'asobola okufuuka omusika wa Kyagulanyi mpuga abakusanya bulungi kaadi z'empuliriza Kadima yabadde replacement ya Kyagulanyi kuba president kwa Kyagulanyi asigaze emyaka 5 constitution ya Nupe egamba mutasuka myaka 10 andagambye okyaza professor gwe kibi ogera nowerabira nondabanga bajjo wa bulijjo ne amwe professor byaddala professor lika abantu babukwita amwe nacho professor baka kati mpuga yabaddonga ye public eye on presidency yandirize kisanja kya Kyagulanyi ne kigwako mu Katonda mu ggulu mpuga ne public badi yateka mu yabadi yamuteka mu respect ti ye number 2 ku Kyagulanyi neka kati emyaka meka Kyagulanyi abusaye myaka 5 ave ku bwa president tadda constitution Kyagulanyi ali mukulanyisa that's why abasaye bagavogendo boza that's why buli mbaka wa parliament amazem parliament emyaka 4 ebisanja bina tabata rwanyisa dictator bakola sente kati Kyagulanyi akulaza akabone nti ze constitution yange emali emyaka 10 sidda mu byabufuzi na akulaga akabonero nti nze najja kukyusa dictator sobola kufuuka dictator kumufaanana logically ontegeera kati ne mu constitution ya Nupe balawisi Lubongo yabagikyusa bafuga emyaka 10 nange bajjo njagenda nesimo kuba president tikitegeeza Kyagulanyi awadde bajjo omukisa okufuna presidential ambition izi kyekizibu ky'eggwanga Uganda nti president Museveni singa bakola amateeka agagasaba nnansi nga tebakola amateeka kwemeza mu buyinza singa eggwanga ligenda wala omanyi lwaki abazungu bafuga emyaka 8 nti Barack Obama nabo bamulungi otya tosuka myaka 8 because nti bwe bakuzaako emyaka egiddako ojja kwonoona ebirungi by'okoze ate ekyo kwe bakiteeka okufuga ebbanga ettono balaba obukyamu bo n'obubi bwo kati walabye Biden Abamerika babuuse Biden nti omusajja akaddiye talina kyasobola kukola kati mpuga yagana okuzanyira ku bannayuganda ku mutwe mpuzanti lwaki abadde alina okuba ow'empisa kubanga mpuga buno obusente bamulangira bwamusingira future ambition saawa zino ndaba nenziramu nendya sente za Museveni ngwa naye kakati saawa zino nsobola okuddayo nensoma nze muntu yali sente ninzija nengamba nazirya kuba ze ntambulira mu Katonda atekete gukugasa ekinkuweeko gukuyambe ki mbadde nkugamba buli lwolibeera ow'amazima mpuga yagana okuba ow'amazima kakati ne bwayogera ekituufu saawa zino bamulabanga akyogeza obusungu kati ng'ekyo kyayogedde ku lumbe yabadde ayogeza nnugu kati ate yalina obwongo obulowooza nti asobola okujja n'asuula ekintu kya Kyagulanyi ekita kyasobola kuggwa ekigenda osuula Kyagulanyi nga talina kiddako era ekigenda osuula gamba mwenna abaagala osuula Bobi Wine kamba weddagala mwenna mumpulize ku BTFM wano mu kinootinga ndo kinootinga Bobi Wine kaalikera n'alya ssente ya Museveni agenda kuggwa Bobi Wine kaalikera nga talina kiddako kiri serious agenda kuggwa kuba bannayuganda baagala muntu abatuusa mu nsi nsuubize tebaagala bigambo Bobi Wine kaalikera n'ava ku mulamwa abantu n'ava nga takyayogera biruma bantu n'ava nga yeefuli mpuga nkuyigiriza kati njigiriza mpuga naye saawa zino Bobi Wine woogenda ne bamukwatira mu loogi ng'alina muka musajja tagwa ne boogera kati Bobi Wine musezi Bobi Wine ali abantu tagwa ne boogera kati Bobi Wine yakutte ekisolo tagwa baleeta ebisiyaga kumukuba yagana okugwa teri kisula Bobi Wine paka ng'avudde ku mulamwa saawa zino boogera nti bajjo yakubye omukazi bajjo yakutte embuzi ne bokola kemiko propaganda yonna bajjo yalya ompulira kyekugamba sigwa because Katonda yagaba amanyi Kadima ntunulya nga nkusomesa simanyi otola Katonda yagaba amanyi Katonda akebera mutima gwo Kadima buli lolijja ku radio ngoyagala okolera abantu kuwana mu bampano of the following y'abantu bantali constant balina makulu abantu ne buli lokola ekituufu mutima gwo nakati ndi kuside y'abantu nga bajjo bwendi nga nkikola na Katonda sikikola n'abantu kabampane mukata sobola kugwa kuba Katonda yasula ate yawa amanyi kati mpuga balowooza bajja kukozesa propaganda bakozese malisi ne chemical okusula Kyagulanyi ate bamwongera maanyi era Bobi Wine okumuddamu mpuga yakoze bulungi kubanga omugwago ino muwe emmere yesaamu tayibu kati ng'ekyo ekikazi ekigwagwa kinawadde emmere yaakyo kinaalo mpuliriza kyekugamba kati abagwagwa tokkiriza muntu kwefuula omugwagwa yenna omuwanga emmere nze ku social media kuno mbeerako nvuma abantu ababa banvumye mbalaga nti nsobola okuvuma boba mukazi omanyi ebikazi birina enkola nti bwe bigenda mu public bajja bisasira mutebakuba bakazi eyo enkolakola y'ekisirusiru ekikumanyiira
Kyakutamenye gachagala kuba motoka yange. Okutalo ngalo abadde Rwanda. Ekyalo nekisalira omusango nabbi ne bakisalira nga balaba kisiru. Nekyagala okunkuba amanye nga nakiwa mmere yakyo. Kaye Bobi Wine kye yakoze yakutte empuuga n'amuwa emmere mwe nate munenya Kyagulanyi kuddamu mpuuga. Yabadde alina okuwa omugwagwa emmere ye. Kati naffe abayambi ba Kyagulanyi babbajjo kwe tujja ntongereza ku mmere ya mukama waffe gye yawadde omugwagwa. Kadima osobola kusanga mukazi wo mu bwenzi n'osirika busirisi. Tekisoboka. Kati mpuuga yamanyi ti bwana agenda ngeri gyamanyi okwogera ebigambo ebiwooma engeri gibamuyita ate ab'ekitiibwa twababuuse luno. Kyagulanyi ku mulembe gwa mpuuga kwe tusize okulabira nti ab'ebitwa babadde batusiba Katambala emyaka 4. Kyagulanyi kyena banabadde ku pulogulaamu nayo nalebo Nsereko e Busoga. Nsereko ne mugamba paliamenti yeetaaga kuvaawo. Ekyo kyogera nnyo naye kikya. Nze nakireeta paliamenti yeetaaga kukola ki? Naye Nsereko n'atugamba paliamenti bakendeza ababaka of which is a good idea. Nsereko Muhammad Muhammad yagamba weekend ojja kuba nayo weekend ejja. Mpulira kye nkugamba nti paliamenti kye kizibu ky'eggwanga Uganda bampuuga bonna bakoledde kasasiro mu paliamenti. Mpuliriza badde speaker deputy speaker bakoledde kasasiro mu paliamenti yonoona half of Ugandan budget. Sente zonna zigula mu paliamenti zina gye zikola. Kakati paliamenti lwaki alina okuvaawo? Singa bampuuga tebali mu paliamenti tutandibadde mu diversion zino. Kyagulanyi okuddamu mpuuga yabadde nsobi. Yabadde kirungi. Kyagulanyi yakoze bulungi okuddamu mpuuga. Yagambako nti ebitayina. Kati kyabadde kirina amakulu. Kati ekyalumye Kyagulanyi omusigo yajja mu ttaka. Kuba mpuuga yali tadda ku bwemupi. Baye tebaddamu kuddamu. Amazima ga Katonda baali bagudde. Kati kankuyigirize bannayuganda. Amazima ga Katonda bannayuganda tebakuwa chance. Esukka mirundi 3. Ng'obadde ennyendo mukungwe siwe nnyendo. Nga tolina wadde ka kiriniki kozimbye ku kyalo. Abantu bakuwadde ebisanja 3 ku 4. Kati baali balina nsonga ki? Mpuuga gye gatukkirize tugaane. Mpuuga badda mu paliamenti bassegonala waweevu. Abantu bakowa President Museveni kankiddemu Professor nze nkyogera. Professor wabanga asomesa gw'owuliranga omwoyo w'amagezi mpuuga. Bassegona abaganda bange. Ani omulala? Bamuwanga Kivumbi baali tebadda mu paliamenti singa si Kyagulanyi. Manyinza amazima ngogera. Ate Nambooze naye yali tadda. Yate kwa wala kunsokola yali tadda. Mpuliza ndi lwaki abantu ba DP abo mpuliriza manyinza amazima gali nfulo weddembe. Nze sina gwe neeguya. Nze njogera amazima. Gwe oyagala njagala bwenzijako kusaba akalulu kutoka mpanga maama. Era banayo atulakyo tekakugga na ondisorganize. Nti mpuuga muwanga Kivumbi bali tebadda. Mukatonda mugulu bawe mu Kyagulanyi credit yentono nti yatuyamba n'atuwa wave. Kuyanga amasannyalaze nkugamba. Kyagulanyi amasannyalaze gena nago 220. Era fa abavaayo ne tumuddamu twali basajja. Kimanyi abantu balonda nga ne bandi kadima nga bakwambaza sikati nga batiikinga butiikinzi. Era abantu ba weevu wana bagira ku weevu bakoze bubi Kyagulanyi. Nti kati abantu bazeyo mu normal sense zaabwe tebagenda kuddamu kulonda weevu bagenda kulonda busobozi. Kwa muna Uganda akoyo mucha muukiriza nga tewali kikola abana banda Uganda bonna bali waka amalwaliro temuli ddagala ababaka bali mu kitanda na amongi. Abaka bakoleja bali mu kitanda na speaker. Ompulya bulungi. Nsaba tujje ne katomazeyo tugenda kumone honorable Goza Gasewu atunonye. Nkwata ujojiga Nsereko yanga nkwata abakazimba kwate na kwata nnyoko. Linda lwendi jane nkwata nnyoko. Nagana kana kuddamu abantu. Yogera ko simanyi nkwatira amuka obutima. Honorable Sewunga yangu abantu bagala muwuliriza ne Sekikubo we. Ebibuno ngabe mbijizaawo tobigira. Biri bijjo mutaga kalaba yala. Allo? Program yali atalina data tobeerako. Bw'oba toyina data eno bagiyita namwatulira bw'oba onyiize nnyo jangu ntuge. Allo? Bajjo. Wani sebo? Bajjo we bali kutuweereza. Kale sebo bali kubaako. Kale sebo. Wetujja buliro atalina data ave ku TikTok. Akule okusinzira mu bitundu by'entebe. Yes sebo. Omulamwa gwolese mulungi nnyo. Era abantu abo bandi badde basana okukimanya nti Bobi Wine yensonga lwaki bali mu parliament. Abatakitegere ku mulundi guno kakubajjuutuka nga munnaffe Mpuuga.
bajogenda maaso n'enjiri eyo ng'ogitambuza paka abantu bwe banakitegeera nti Kyagulanyi ky'ekyobugagga eggwanga Mukama lye yakiwadde. Weebale nnyo weebale eddala. Addako yogera ssebo. Bajjo. Tukira ku nsonga. Nkwagala nnyo muganda wange weebale kutuweereza n'abasigadde. Naye Kadiima. Mbadde nsaba ogambe Kadiima obanga oyogera ng'olina ensonga z'onyonnyola eggwanga akuwangamu akadde n'atayingira mu budde bw'omala ng'otunnyonnyola n'akuwa obudde n'otunnyonnyola naye n'alyoka ayogera. Ekyokubiri nze muntu eyali asinga obutakwagala naye kati nkwagala okufa kubanga nagenda olaba nga abantu abalinga ggwe mu ggwanga ate tulinamu batono nnyo babale. Sisobodde kuyanjula naye ndiseka badala mu alien skin kyo kyokka ky'oba olumanya. Kale ssebo. Ebeera bulungi. Kale ssebo. Alo tukira ku nsonga future president wano we tuli atalina data aveeko ku TikTok agende. Bajoje baleko. Kale ssebo tukira ku nsonga beera brief nzirayo ku radio budde tulina butono. Sinzidde wano Russia nze kyengamba gamba Sewungu akole ki alete motion ejja Museveni ne Amongo. Nebyo ebibuuzo Kadima abiina Kadima ye presenter asinga. Omanyira. Ye presenter asinga wano abiina. Kubanga wachogerako ebusoga ali nkuwulira. Kwata muku butimba gundi ejira. Kadima ye presenter asinga. Nyonne manyize. Agenda kimubuuza ssebo. Banange atalina data ava ku TikTok wetulaga muliro. Bajiwe bale kusomesa eggwanga muganda wange. Kale so mwe bale kubaako. Kati ekintu ekimbuzaabuza kati bw'oyita omusajja nga Mpuuga nti ow'ekitiibwa kitegeeza kinze nkinoonya sikiraba. Waji bajjo. Byombuuza sibitegedde. Noyina echo. Oli mubyogana moshi. Bajjo jebale ssebo. Kale taata tukira ku nsonga tuddayo ku radio program Ssebo kakati nze kyenkusaba kintu kimu nywerera ku nsonga leero tokyukanga luli. Sigala wa musajja waffe. Nakyukayo kumugo bibozi bya Kadima nakyukayo kumugo kasikyaddamu kukyuka ssebo. Nywerera era nange nali nakukyawa naye nkwagala nnyo kati nnyo nga gye nkomezza beera bulungi. Webale kunjagala taata. Ssebo Kadima bibozi byo oyagala abantu bagire mutima gw'omubi. Okubiyo omukazi nabbi. Nalyosi. Alo ngata nebege. Alo bajjo baliko. Kale awe bale kubalako. Ali ssebo. Twangwa ko tudde. Akati omukola sawa mukubudde. Mpuuga oyo. Ani? Mpuuga. Waba amanyi nti bali banyu banjagala yegattako baaki. Twabimubuuziza dda ssebo. Adde Masaka alime lumonde. Kale ssebo okubidde era gwani taata. Semalulu Jonathan okusinzira Nateeti mu bitaala. Webale kubaako Semalulu. One love. Jona yugitukira ku nsonga. Kale tugenda. Mukulu jebale ssebo. Kale tuzeyo ku radio. Kale tuze atayina data va ku TikTok ne banaye temumpana ko kunyirira wiki ewedde mwampa ku sente. Wiki ewedde botovaako tugenda kati. Mwampa ku sente. Wiki ewedde mwampa ku sente. Omukukyala amita Fiona eyampa ka sente. Kyomuziki ekisinga mwena bananga batuuliza njagala bajjo. Tuzeyo ku radio bananga. Zawo mwana mwala ali kyali London. Agambe nti ayagala nnyo bajjo. Okufaako obufi njagala okwebaza. Mugamba afumbire sina mukazi. Ali yete mugambe sina mukazi. Aneti onana sina mukazi mufumbire nga bwulidde. Abwe bitu ebitambula. Ku line na Honorable Sewungu Gonzaga Joseph we Kalungu. Honorable waje shewo. Uli otya? Bawulira abantu bawulira ku TikTok. Bitambula bitya. Honorable Sewungu Gonzaga owe Kalungu. Lamusa kubawuliza ba beat sebo. Sabana mukikoza ba beat FM bonna. Pe muziki ya bulishika. Na musere muganda wange bajjo. Wakuba ukulaga disco kalwa gambe sola kuba event. Sababu yasinge byumwe bifwe Kalungu. Ajeleoma. Nzere bajjo na. Nangu kametara kutesha kwa lero. Bale sola zitambula. Gatebe ngendo kusikira ko mbaka wafe. Jambo shabira filo tata uchitalo. Samba yafiridwa. Okay. Honorable Gonzaga Sewungu Joseph nina ebibuuzo bingi bye nnina wano. Professional nja kusooka mu mbeera eri mu parliament.
naddala embeera eya sipiika okubanga saakuwulizaako ku nsonga za sipiika ez'okumuteekako envumbo nja kutandikira awo. Of course, you see, the speaker of parliament, about parliament, parliament, national speaker. I think it's a change of the speaker. I don't know speaker would do that one. Is a new football, you're not saying that begin. I'm planning to be it's a little kind of parliament. It's a kind of answer, what never relevant. You can never create a just right word. It's a general impartiality. The speaker of America, I work parliament. I look longer touch in a room. Not for the issue of Kenya, Uganda, speaker Honorable Sewungu. Honorable Kadima chabadde abuuza nti nga toleetangayo motion ejjamu amungi ne tayiwa Bwesige kumanyi kubanga gwe mu mwaka gwe tulina bwe tumanya lwanyisa embuzi. Nakyo kansikiraga nga gendaga oba abakubalejinga ekintu ekyo sikyotandika nakyo sikyotandika nakyo sokotambuza amakuba agasooka alikuza kyoliko nasooka mulida wali abakomishona kwezi bakomishona abakulu nnyo mu palamenti balina bakasitodiyali waffe abatuula emabega oba tegereka ate prime minister wa uganda situla nabbanja ne minister of finance abo gavumenti ne speaker naye ffe tulina abatukuumira ensonga ezisooka obukulu bali abantu aba bana ekitabo ekitovu zate olaba zake bamugobayo obukyamu bagenda mu kkooti omusango n'aguwangula naye bagala ombuza mu ofiisi ye bana lwaki bagenda okukola kati bwemwaga tusooke impeachment ya speaker ate nga tukyalina bano betulinako amaanyi ne control katusooke bano olabe ekiddako kitegeeza ekitegeeza opromisiza bannayuganda tisaawe namuleeta impeachment ya speaker after commissioners Wasoko tuleke baka tolaba n'emikono tubaye emikono mukaaga bwe twakampiza embalala kikiko wamulanye onalaba omupromesi naye tukatizo n'akasanga omulimu gwaffe tusigwa lunaku lumu because olaba kyalina ababaka abatya okusayininga mu Uganda gwe gusoose okulaba ababaka b'opposition abatya okusayininga okugoba bakomishona naye ng'ate bakimanyi nti wekibagoba bye bagenda okusobola okuvuga n'okufuna ebifo ebirala babiddemu. Honorable Sewungu, emikono mukaaga munaginoonyeza myaka emeka nga giruddewo okujja omukaaga ogusigadde tuwulira mukaaga mutambudde mukaaga gufuuse omukaaga ababaka abo okuyitamu akabonero bakatonyeza bbanga kira bayogeranga biki banga bye bayogeranga mu bantu si boogera kati jjukira nga bwe biri bwekisosa okunoonya emikono nga abagirwanyisa bateekamu ssente bagaane okusayiringa kati kankuwa ekyokulabirako nemba je ashokujulira abantu bagaba tetwalisa ssente omubaka omwe mukono agambalisha ssente temanyi kusoma tetugamba situalisa bamanyi okusoma agatwalisa lwaki oti okusayinira tugende munda muli tuyise ku nsonga gy'ogamba olete obujuliziibwo ababaka ba palamenti tulina bakyusa badde mu mbeera gye balimu bamanyi nti obuvunanyizibwa obusinga okutya Museveni okutya sipiika oba okutya bakomishona because oli mubaka wa palamenti ekintu kyowekira mukama wange naye mutebereza nga katulina okuba nga twegalirira omubaka owa opposition ekibiina nga democratic party kinaleetako omubaka n'omwasayinga tekibanga mu isolo ya DP. Honorable Gonzaga Joseph Sewungu, ensonga eri mu palamenti ennaku zino yeya ssente ezabadde zirina okugenda ku birala ate ne zidda ku birala nga ku nsonga ya Roko n'ensonga ya Pineti mwembadde mugyogerako bajambuza olangamba nti buuza Honorable Gonzaga Sewungu lwaki taleeta ekiteeso ekijja Museveni Obwesige ekijja mu pulezidenti Obwesige engeri gy'abadde ayivaatiize kati olaba mission gitwina kati eyafulira abakomishona tulina time back naye tumalako ekitano kigaaakweza emikono eza busigadde obumu ate tekinikalité sipiika kajandabe yalagiraga niguleke ekiteeso ekyo ekumi nsanvu ogwo muwendo munene oba kitegeera kati ogenda kutya pulezidenti esente bwetwalira gatta gavumenti ekiriiwo naye basigaza mundu
Sewungu wafenese chikubo lwaki temuleta motion ejjamu Museveni obwesi waliwo yakusibye sente milioni waliwo akuwadde milioni 2 boleta ekiteeso ekyagala kufacilitatinga era jazikuwa zikuyambe kutulineko online wakukyamukiriza Honorable bano bagamba Honorable bagamba Museveni yabbye sente nyingi nnyo okusinga zino entono. Ani agambye? Bamuyita Fiona. Fiona agamba nti Museveni yabbye budget y'eggwanga yonna. Museveni yabbye budget y'eggwanga yonna. Honorable Sewungu akadde kitulina katini waliwo akubuuza ekibuuzo wano. Honorable Sewungu 2026 ekalungu adda era n'abuuza ayongeddeko n'abuuza bannakalungu bakoledde ki mu myaka bisanja 3 abekalungu ekisooka kyagala kubanga neeraga kyokola titwaziteekako kugamba teweemulisa era mbadde obwete okukkira essimu omukubakozi lwange ankubira ati emmotoka yange y'amazzi emaze okusaginga emiruka gyonna abantu bafiira wabagulira sawundi eziika yatuyamba kuliviniragu naye omukozi bwange mugambe ekya sawundi Honorable watuwa ne sawundi eziika ebimu ebitayogera bulungi ate oleta life nkyegano yonna kisawundi kiri okukusampala kusawundi yange gwadde sawundi kale tweyanziza nnyo bagamba na Uganda
Sema ndi mu struggle nakomawo ndi waka. Yeso. Mukama akutukumire. Neyanzire. Wagambe bajeba bakube. Wagaye bajeba bakube. Watu that's how we are this putting the children. I'm not going to call it touch. Then I was watching the rest of our man. I'm not going to that you put a president to Uganda. So I put the Uganda, later to make the show. Or we should Kale tweyanziza omulidde Honorable Gonzaga Sewungu. Honorable tweyanziza nnyo. Webale nnyo webali eddala Honorable. Andeko na TikTok bateesemu. Tulina dakika zuwe tudda mukasembayo naye ogenda kwogera muki. Si. Kale go professional presenter osobola kumbu kyoyagala. Ayagala kubuuza munnaye bwe nkubuuza by'otayagala okuvuma nonswaza mubanga nakuswazizaawa nabadde maye kadi mayina entondo bagambye wano oyina entondo kebera kuti bagambye oyina entondo kasajja kakadde seba oyogera mayanja jebaleko se kana jebale kakati gundi eno budget eri ku kikati mbimanyi eri emitiyana mane wesibye ku mpuuga lumunga afiridwa maama we. Awo wenyewe mpuuga yaba kakati bannayuganda mwenna mbitegedde bannayuganda mwenna owaye mbitegedde onnyonnyola ki olowooza ndi musiru owaye mbitegedde ndeka bannayuganda mwenna gwe guno omulundi gwawe gusembayo okwogera ku mpuuga kubanga mpuuga atambuza gavumenti ya Museveni okumala emyezi 6. Museveni ageze nabba ssente mu parliament nabba ezaaloko nabba ate ebigambo ebyogerwa kuno bya budget events ate otandika kungangakanga njagala otere kyo byoyogera ku mukulembeze w'eggwanga sijja beekiriza okigedde kakati nina freedom of speech eyambi nkugambye kwogera ku mpuuga ati nkulaga mpuuga kyayambye gavumenti ati mpuuga gwenjogerako yayambye kakati mpuuga kyasosokera ddala okuyamba gavumenti y'NRM kuleta kye bayita diversion. Mpuuga abasajja babba ssente z'eggwanga bazeegabira bazuwa amakampani gaabwe ge bayitayo ne bazijjayo ffe tuli ku mpuuga tiyayogedde mulumbe. Is that a genuine question to ask a professor? Kubanga njagala kati between me and you know very well nti mpuuga wa Nuupu mpuuga yajja n'ekibiina kye ne yeegatta ku Kyagulanyi gwayita omutamiivu gwayita omunywenjaga gwayita omunywa ataaba mpuuga ali mu parliament ku kadi y'abatamiivu kitegeeza naye mutamiivu logically kyengamba oddemu mwanyi okyaza omuntu gwotubagira evo yetegeera obuzibu nze nasoma natural degree of intelligence kakati andi nze degree yange nzaale nze Katonda yantonda n'amagezi bw'ogenda mu public n'ogamba abanywi b'enjaga tebasobola kujjako Museveni soko sirike kadima nawe kipula osaagirira ndi serious abanywi b'enjaga abatamiivu soko sirike leka tekutonda infati sagala kayana naawe abatamiivu sirika abatamiivu tebasobola kujja gavumenti nga yabadde deputy w'omutamiivu soko sirike tukwatagana anti kambale omusaza byetujaga amaleyo point kamale ombuziza kasoka njogera ekyampuuga ati mbadde njogera kyampuuga kati nzijayo kajogere ku TikTok abatamiivu bagamba kati oyagala nzire muki ongambye nzire mu mpuuga njagala umpe ekitiibwa nga modolo ati onvuvuba ati kamaleyo bajjogo sisuuliriza omuntu bw'omubuuza question tomukiriza kumalayo oyagala kukola program nga tewali akubuuza ati omuntu bw'omubuuza question ati bw'omubuuza question muleka amaleyo gomukiriza kumalayo kati mbadde nnyonnyodde ki ati kati kankubuuze mbadde nnyonnyodde ki ombuuziza mpuuga munenya Museveni nti Museveni akoze ebbanga lingi bamu ebyo bwe mbadde nnyonnyodde ki kati kadima ombuuziza mpuuga kunyonnyola kati mbadde nnyonnyodde ki ogamba tuyagala kunyonnyola bya mpuuga tuyagala kunyonnyola byaki nembinyonnyola ogamba kati mbadde mbyogera mbadde nze malayo mulama gwa mpuuga oyagala twogere kibbayi kakati kamaleyo mulama gwa mpuuga agamba batamiivu ali mu kibiina ky'abatamiivu ate abantu se ku point atojjayo leediyo saagala obeere nakyemalira nga tulwanyisa gwogamba nti nakyemalira ate saagala naawe obeere tonzikiriza kumalayo point nakyemalira atakkiriza muntu kwogera ati ze mba mmalayo point ate kakimalayo kale kamalayo point yange ate ntuddayo ku mpewo kati kamalayo point yaye kamalayo naye omuntu bw'omubuuza nga question omuntu bw'etayimu amalayo question ng'omuntu omubuuza ekibuuzo omubuuza ebibuuzo bina munundi ate saakulabamu bwa nakyemalira naye olabika oli nakyemalira ddayo ku mpewo gamba olina nnyimba ze nnyingi tewali nnyimba
zimbadde nkusumuludde ngonsumuludde ki naye ssebo tuyagala kubuuza andi kakati ombuuza kumukumu mbuuza question emungi malize ne professor sagala nze bw'obagamba tuyagala kudisikasinga ku bintu bya Mpuuga oba olaga pulezidenti obunafu bwe nti aleese ensonga ya Mpuuga temuli makulu kati tuyagala tudisikasinge ku ki gwe biŋŋambe gwe tudisikasinge ku ki tudisikasinge ku nsonga z'eggwanga ngaaki mwovumira Museveni muvumye eki ngobaye kasobola ayogera ku mazima ku Museveni Bajjo nagamba eno radio nze nsibwa nzange n'akalimu ne kaggwawo gwe tosibwa Bajjo oli munene kale ndi munene so kakati nze munene kati musajja tekamala ekintu kya Mpuuga anti katugumiikirizaako omuntu bwemubuuza question muleka agimaleyo neto mubuuza ku bibuuzo kumukumu kubanga ondabye mbadde ndi mukugusa nsonga ya Mpuuga atogamba mutagala mbuuza ebibuuzo ebirala Professor Bajjo forever tuddayo ku radio tugala kuddayo ku radio mupapa Okay, BFM ekinta buli ky'omuzika ekisinga yedde Veil Lutala tugambye nti ngondera mbadde nfunyemu obutakkaanya ne Bajjo naye tumaze ntumuseetolinga mpola mpola mbadde ku nsonga ya Mpuuga nyiri Bajjo namwe mulemera okuzannya ebizannyo ebyo tubikooye twagala kugako Museveni okubya kuteesa oba okubya kwoggana tukubya kuteesa naye Bajjo okwasa obusungu baamu amagezi Mpuuga si yabitankudde oli musiru Mpuuga sebadde kulumbe nawe olinga yayonka akabino oba oli amazzi bwekibajja oba oli amazzi mugamwagamu kati Mpuuga ekibiina ky'abatamiivu akinonamu kikuma nnyoko Mpuuga yabitankudde ate osinika aganye mulekerawo okudda ku Mpuuga bagambyeko Mpuuga abyogere gy'abadde ebisirusiru bingi ebiri kuno ebitategeera Mpuuga yaleese ekitopiki kye teri yamubuuza kwogera ku batamiivu abatamiivu abaagazaaki n'olutunulira kino ekivubuka ekisirusiru ebitategeera kyeva bulabi mukyabonaabona nnyo Museveni akyababibonyabonya mbizi mmwe Mpuuga yaleese ekiboozi kye eky'obutamiivu bamumuuzizaako abyogere bagambyeko Mpuuga ayogere ebya butamiivu n'otunulira embizi zino mbizi ekyo kibizzi andi bikwasa obusungu teri yatumye Mpuuga kwogera yabadde ku lumbe n'atankula Kyagulanyi kati Kyagulanyi mwana wa nnyamwe mwagala asindika buserisi mwaba muliisa kireetaano kirega ebinnyo tukola bina Uganda Katonda abibonya kirabe kinawe kifaanana kisinika busini Mpuuga tagaleko Mpuuga ayogera ebyekisiru wali yabimutumye byogera batamiivu abagazaaki lwaki tagenda mubategeera banne ani amuganya ogenda mubategeera twamugamba kwabere kandi gyaliko si yabatamiivu notunulira entegeera zamu kisobola kisanga tekirina kyakulya nakyo nekyayoya mukibonaabona ebintu emubonaabona lwa busiru wamwe nambeera mbi oli yatankudde omusajja yeyeyogeza ebyobutamiivu ali mu parliament lwa mutamiivu lwa muyaga yamugambyeko abyogere gwe kifubuka gwe bisinikiraganye yambiyita yenganko yebisirusiru ku live yange nakati lero njogedde nyompadde obudde butono topapa malinya kwisa mukayimba ka Prince Oma kisoboka toli budde muveeko Halo? Wandi nyabo. Babale kuweereza Bajjo. Ale mama wange je bale nyabo. Hali. Nange sole osungu munyu sole naye munange bagambye. Abamu siba kusomesa bakubuulirira bubuulizi. Abantu basuude. So oyali mu kuwoga n'oyo kusanga teyalide kyamisana. Owavuta wanya abantu. Nakiwoga Mpuuga yatankudde. Obanyenya abantu batandise ogweddalu ku obwavu. Mpuuga yeyogeza ebiboozi bye teri yabimubuuziza wabale kuweereza munange twagala nkyuka abantu bali mu kubonaabona kale nzizeyo ku radio mukwano ku BFM nambemu love commissioner Yerema Namakula ne Veil Lutala kisache Grace akayimba kakunyumira yomba lukubanga uliza BFM ekinta buli ky'omuziki ndabyo omukulu Alfiki yomugenti mutumide konyo ambaga okufaako obufika sijja banga sokonyo Bajjo Sunday yali lwetu bwetambudde Sunday bannayuganda mwenna omuntu wakuleeteranga ebiboozi Mpuuga yayiikiriza Kyagulanyi
ye yagenze ku lumbe ompulira Kadima n'aleta ebibuzi by'abatamiivu ye yatandise olutalo kati alabe tumuwangudde mu lutalo bistate agent bigamba mwagala enjawukana awuliza BTFM ng'oli muna Uganda twaba muntu azanyira mu kyokakyokayo kabenze mbola kabe Kyagulanyi muboole omuntu yenna nga ali mu bya dingi azanya ne jjajja bajje n'akubuzaabuza nga tayagala ofune enkyukakyuka abaana basome muboole Sewungu abaddeko nga mumuulira kirungi program ena babaka ba parliament mwenna mubaako ba prime minister mubaako ba state agent mwenna bannayuganda bakoye ebintu by'okubazanyira ku mutwe abasajja b'amasuuti basibye struggle gyabwe nabo basiba akatambala okumala emyaka 4 that's why bannayuganda apuliza ku BTFM toddamu kulonda ddebe kalulonda omuntu ow'ensonga agenda okuyamba mwabadda mu kalulu kubaze sikiriza mu kalulu nze singa mbadde nze nga nina obusobozi sandigenze mu kalulu nandikoze mu 7 kye yakola ndakola tewakyali nsiko singa mbadde na sente ezisobola okuŋŋaanya abantu bonna ze sidda mu kalulu kubasikiriza mu kalulu naye mwabakyakiriza mu kalulu temuddamu kulonda abantu b'amasuuti mbaoli ayogera nnyo ku leediyo guno omukyakyogeranga lunaku lunaaberanga n'akazindaalo mulonde abantu abaagala enkyukakyuka bano abasajja bategera nti beegase ku batamiivu abatagenda kujjako Museveni nabo ne babeegattako kitegeeza baali baze kukola ddiiru Ashekala Kadima bwanga nakuwasizza nga kire ekikazi kyali kibba abaana ku ssomero nojja n'oŋŋamba nti simalaako kitegeeza nawe tomalaako babiyomba andi ebikazi bina wankwata bukwasi tomalaako musajjako tomalaako kakati ekikazi kitegeeza ayogeza busungu kati yempuuga ayogeza busungu nti ono amaze muwangula balina hidden mission gye mutamanyi kubanga bawaja mu batamiivu abatajjako Museveni ate gwe ayagala okujjako Museveni obakolamu yawukana nabo bagambe ze bannange nfudde ku mulamwa gw'abatamiivu ngenze kola kintu kyange kyabategeevu kange nenzijjeko Museveni bannayuganda bajja kwegattako naye ate obanga okyali mu batamiivu b'ogamba ng'okyabeekukutirizaako era ng'okyali ku kaadi yaabwe gwe abatamiivu obanoonyaamu ki bw'obyogera ng'ebiwumbatutu byogera ebitakwatagana Ocheka kyekugamba abatamiivu baleke n'ennaku yaabwe baleke ne walaji waabwe baleke n'enjaga yaabwe baleke ne tawa waabwe genda watali batamiivu genda kyannumye kubanga nkugambye abasajja bataba kuba Kyagulanyi tebandize mu parliament ezodaba kati kagambe ekyama tonyiiga omuntu yenna ompulira kati nze Kyagulanyi antegeera okusinga bampuuga akutegeera nnyo antegeera nti ne bwe nkola ensobi etya waliwo ekitugatta tuli mu industry yemu yali ankoleddeko nali muwadde ku bivvulu kati saagala kulaba muntu yenna ng'ali mu byaddala akuba Kyagulanyi ebituufu pozi ng'olizolo nga fulufiga nguleka naye kakati omuntu yenna ategeera nga mpuuga onkwasa obusungu nenjagala n'okkutuga ompulira kuba gwe mba manyi okikola otegeera bwe nsanga abasajja mivule ng'akikola sinyiiga yagwa eddalu bwe nsanga fulufiga sinyiiga ati mbadde nkugamba naye kakati omuntu nga mpuuga mba gyagala nakwetuga gwe mbadde nkula neegomba lolo modo ate ekyokubiri kankubuulire Kyagulanyi yatuwonya bannabyabufuzi abo kati ffe babajjani yani tutegedde netwogera mpuliriza Kadima ate baatulabanga ababbi bakifeesi kati Kyagulanyi yajjawo gaapu wakati w'abamasuuti n'abanaku era omuntu wakubuuza nga Kyagulanyi akoze eki yajjawo gaapu wakati w'abamasuuti abadde beefuula ne tufuuka omuntu omu kati osobola nga mpuuga n'omuddamu naye luli nga abamasuuti babatya nga bamasuuti ayize n'okulinnyako n'atambula n'agenda kakati sisobola kukkiriza muntu yenna yegatta mu kugwa kwa Bobi Wine ate ekyo buli kankikolera era nga ndi ku leediyo Bobi Wine bw'aligwa bano abasajja bagenda obbanyooma tulaba nti ogende mulago n'ofuna ka panado kamu Bobi Wine bw'alivawo tolifunira ddala panado ne transport yakutuusa emulaga alibula kuba omwana oyo bw'ayogera ensi yonna emugoberera ne alaba ne bagamba mu bubbi bwabwe ne bagamba kateekeyoko ka panado akatono ke banayonkayonka okitegere kyemugamba Kadima kakati omuntu yenna tosabanga muntu yenna ajjawo ddoboozi ly'abanaku bano abasajja bawulira obusungu omwana yabalinyira mu mugaati bano bajja kulya luwombo kati oluwombo omwana alulinnyeemu kwa Kyagulanyi tali mu byakiyaaye ye ali ku byalaali ebyaddala Kyagulanyi yajja amanyi nti agenda kujjako Museveni bannayuganda be bamuyiwa ne BMP be balonda nti bote ebyokujjako Museveni si bakola ki singa omwana yafuna United Organized Group nga ddala eri serious nga ye bwali Kyagulanyi is serious alone kati ebikola bya mpuuga bikulaga nti Kyagulanyi has been serious alone for all along kubanga bw'ogamba nti abatamiivu tebajjako Museveni nga kubanga mpuuga yabadde akuba pulaani za Nuupu mpuuga yeyakulira Buganda yonna okunoonya ababaka kitegeeza yali mu katemba kati toge kale mpuuga yeekubye n'agenda kati etegeeza nga bwe nkugambye nti ekikazi kiri kyenakubye nabbingo ekyali kibba abaana tekinsirwalirako bajje kati mpuliriza kyenkugamba nti